Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi ekitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwako ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Katonda eyeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Nsaba bisitule mu gguluka weeyongereyo n'obulamu bwo obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri Omukama Kala, nsaba tukole ekikoowe, nsaba tukole ekikoowe ekya Galaxy mwe tutudde nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa, oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa, oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa, oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo, ebbaluwa egenda bw'eti, tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Ndikkala buli kiseera ndi musanyufu okubeera nga ndi wamu nammwe mu ngeri eno era nga ke kaseera okusobola okubeera nga tutandika okukoowoolebwa kwammwe mwenna eri abo bonna abali wamu n'obubaka waffe. Abaagalwa, ebiro ebyeyolekedde mu maaso wagenda kubeerawo bingi ebigenda okubeera nga bisigala emabega emabega w'olutimbe era nga bingi ate kati bitandise okubeera nga byeraga eri abo bonna abeetegese okubeera nga babiraba, eri abo bonna abeetegese okubeera nga babiwuliriza, eri abo bonna abawuliriza ebigambo byaffe mu kadde kano. Muli bumu wamu n'ebigambo byaffe oba n'abo abanaabeera bumu wamu n'ebigambo byaffe mu biro eby'omu maaso. Abaagalwa, mwenna mwetegese ku kiki ekijja. Abaagalwa, bintu bingi ebitegekebwa mu maaso gammwe ebijja, era ebintu bino bigenda kubeera nga bisuula enkola zammwe zonna ze mubadde mumanyi mu bulamu bwammwe obungi mu kweyubula kuno. Enkola zino zonna zirina okugwa obutaka era nga zigenda kubeera nga zirabisibwa mu bulamu bwammwe. Kubanga enkola zino n'empandiiso nga we muzimanyi tezikyasobola kubeera nga ziwanirirwa amayengo aga waggulu. Eri abo bonna abakyawaniridde enkola ezo bajja kubeera nga tebakyasobola kubeera nga bawanirirwa eri amayengo aga waggulu aga sseŋŋendo eno. Mu ngeri eno tubasaba mwenna mweteeketeeke. Mweteeketeeke nga muyita mu nkola ey'omayimusibwa ge mulimu. Wajja kubeerawo okwasa kw'ebyama ku kiki ffe kye tuli, naddala ffe abachwezi oba bemiyita Pleiadians na ebitonde ebitudde oba bakatonda abatudde ku sseŋŋendo endala abali wano. Abaagalwa, mwenna muli kuteekebwateekebwa ku kijja mu maaso. Byonna ebijja mu maaso okutuusa olunaku luno byonna bigenda kubeera nga bibayamba okubeera nga tulabika mu maaso gammwe nga we kizze kiteekebwateekebwa. Naye ebigenda mu maaso bikyali eri abo bokka abalina amaaso okulaba, abalina amatu okuwulira. Eri abo bonna abalina amaaso okulaba mu bwengula, naddala ekiro, mujja kulaba ebyombo byaffe. Mumanye nti ebyo byombo byaffe. Era nga waliwo bangi abatunula emabega mu kiro kye kimu nga tebasobola kubeera nga balaba ekitangaala kyaffe, nga tebalina ku kirowoozo, oba oluusi ne babeera nga bakiraba naye nga tebalina ku kirowoozo ku ki ani oyo atadde ekitangaala mu kifo ekyo. Kitegeera kijja kubeera kinyuvu era nga kya muwendo. Abamu bajja kulaba bulabi ekitangaala naye nga tebamanyi kiki ekiri emabega waakyo. Abagalwa abamu bajja kukiraba nga okugereesa. Kitegeera era nga abantu we batunuulira mu ssemayanja ne balaba emmeeri ennene nga eggwayo, nga tebalina ku kirowoozo ku kiki ekyo kye kiri, nga tebasobola na kudda awo bafumiitirize ku kiki kye balabye. Ebiro bijja, mikwano gyange, baganda bange, ebiro bijja era nga bangi ku mmwe, si mmwe mwekka abazuukufu oba abanaakiraba mwekka, nedda, naye bangi abajja okubeera nga nabo bazuukuka. Ebiro bijja ebyo mujja kulaba, era eri abo bonna abalina amaaso abagalwa, mubeere n'okutegeera n'okumanya ku ekyo. Mumanye nti temuli mwekka, era mumanye nti nga mwesigamye ku ebyo byonna ebigenda mu maaso mu kadde kano, eri abo bonna, ebyo byonna ebigenda mu maaso mu bulamu bwammwe, kino kigenda kubaleeta obusobozi okubeera nga ebyombo byaffe bijja ne bisobola okubeera nga bigwa mu maaso gammwe oba ku ttaka lyammwe. Mugenda kulaba bingi ebibali mu maaso, okugereesa okw'enjawulo, endaba ez'enjawulo. Bangi batandise okubeera nga bakkiriza nti abo ababafuga tebalina bubaka bwe babaleetera era bubazimba, era n'abo abalina obuyinza tebayagala kubeera nga okubeerawo kwaffe kumanyika mmwe eri mmwe. Kitegeera ababafuga oba ze muyita gavumenti zammwe zijja kukola kyonna ekisooka okulaba nga bakweka amazima. Kitegeera kubanga bagakwesa okumala ebbanga ddene. Kitegeera obeera ng'oyagala kutambulira ku bulimba bwabwe, era bwe kityo bwe kinaaba. Njayaanira okubeera nga njogera mu kadde kano, akadde akasemberedde okw'okubeera nga tudda mu bumu. Obubu obwo bunaatuyamba okusobola okubeera nga tuwulira okukoowoolebwa okwo kwe tuzze tuteekateeka mu bulamu bwaffe bwonna. Mbaweereza eddembe lyange wamu n'okwagala eri mmwe. Muyongere okubeera nga mutambulira mu maanyi gammwe ag'omunda akadde konna. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.